kati eteefe etuusa mugenyi nabagamba eteefe eka bagamba nti eka eteefe etuusa mugenyi kubanga muba mulwana ne mukazi wo omuntu nakuba kode abeeno nga tusanyisa okukola basa mwena mwesaanyizaawo mukyala genda oleeta ekikopo mutabulire kacaayi genda gyeyo nawe ali kakasente ogenda omugulira ekyokulya olaba bwe mutabagana olw'omugenyi ono bagamba nti eka eteefe etuusa mugenyi ate sura negamba nti eteefe. Dunda yatonda ebintu bingi ebyewuunyisa naye bwe yatuuka ku ky'obuzadde n'akamala laba empologoma kali bukambwe bwetuuka kukulabirira n'okutaasa abaana baayo n'ekwewuunyisa waliwo ebisolo n'ebinyonyi byogaya naye nga bwe bituuka okutaakiriza ezzadde lyabyo birya obuwuka n'osoberwa. Nalabayo n'ezzike eryapacca eng'oluyi olwagireeta ne kanzunzu we yali ng'egezaako okwemonkoolera ku zzadde lyayo. Tunuulira abafuzi bannakyemalira abatirimbula n'okubonyaabonya abaana ba bannaabwe naye bwe batuuka ku baabwe toyinza kukikakasa nti be bakali bukambwe abajoonyesa abantu. Kabuzadde ono yalinnya si kufa ku mutwe anti nga mu nsi awulira asigaddemu yekka na mwana we. Musajja wattu yali ku kaweereege kubanga omwana gwe yali akungujja naye yali tamanyi kyakumukolera. Teyalina mata ga kumuwa ate engeri akaana gye kaali keekombamu nga kirabika oluyala lwali lukasiiyiika. Enjala eyiye yagisiba ku mpagi n'atandika kulowooza ku ky'okuwa omwana. Bwe yatuuka ku lusuku olwali lugudde akaleka yakyama era nga maze okuzazika omwana we okumpi n'endu y'ekitooke yagenda ku ttimpa n'akuŋŋaanyaako amazzi n'agaleetera akaana. Ng'amaze okukanywesaako agamala yasooberera mpola ekikolo ky'ekikajjo n'amenyako kimu. Bwe yawuliriza n'atawulirayo aboggola nti wuuyo yasitula mutabani we n'adda mu ddene. Engeri gye yasaayirira okugenda okwejjukiriza ng'akubye emitala egiwerako enkoto yatuuka ku muti ogwali guggumizza obulungi ne yeewogoma mu kituluze kyagwo. Ng'awummuddeko yamenya ku kikajjo n'atandika okukirya. Bwe yagiranga n'atonnyeza otuzzi tw'ekikajjo otumu mu kamwa ka katabani ke nga bw'akagamba nti mutabani ojja kuba muzira. Nti yalina ekirimi. Mutabani ojja kuba muzira. Tofaayo maama wo yonna gy'ali atukuuma. Yeee! N'agamba nti nava lugendo era jjajjaawo mu nnyandida ne mukasi we mukandagize. Olwo omukulu banaye yalina ekirimi munaatusonyiwamukko. Yagamba nti tofaayo maama wo yonna gy'ali atukuuma. Nava lugendo era jjajjaawo mu nnyandida ne mukasi we baali bakozi ate nga bagagga naye munnange ataakulaba akunyooma. Bali mu bitooke bali mu kituluze ne mutabani we. Kale tugire tugende mwana wange anti obudde bwewerekedde. Tolabanga enjuba etandise okugolooba. Yayogeranga katabani ke kamuzuula buuso nga gy'obeera nti kamulaba oba nti bye yali ayogera kaali kabiwulira oba okubitegeera. Yakawambaatira n'enguguuye ne yeeyongerayo buto. Sikufa yatambulanga naye nga gy'alaga tamanyiye wabula okumala gatambula atyo. Ng'enjuba tennagenda wakiwalabye okulya ebiwata baatuuka ku bwaguuga bw'ekibira. Kubonaabona Sikufa yasooka n'atya okukyeŋŋanga naye munnange nga bwe bagamba nti bwe zikusanga ozigumira yeevaamu ne yeesogga ekibira n'akaana ke akaali akawere katyo. Ekibira kyali kiyinza okutuumwa erinnya erya kattabatambuze anti kyali kikutte bwe popopo ate nga ebbali n'ebbali w'akakubo akayitwangamu wali walandirayo ekimera ekyaliko amaggwa. Kati ekikompoleza ono awamu yagendanga amukwagula. Kale ku nnaku gye yalina nga bw'ogattako obulumi bw'amagga gwe wamma nga kajjampuni abalagala mu bbwa. Munnange okubonaabona Sikufa newankubadde Sikufa yali mu buzibu obw'engeri eno muli yagambanga nti kasitanze n'omwana wange tukyamuga.
buli ekiba n'entandikwa kiba n'enkomerero. Katonda w'abanaku ajja kutuyamba. Owulira essuubi eryo. Kyokka Katonda w'abanaku kwolwo yalinga eyali mu mattansejjere. Wulira ono omusajja ng'obudde bukunidde si kufa aba akyesigamye Katonda we, agenda okuwulira nga mu maaso gye balaga eriyo ekintu ekikuba omusinde beddu. Mu kaseera kano obudde bwali bukutte nga si kufa tasobola wadde okulaba ewala, n'olwekyo yali tasobola kulaba kyali kijja. Atatya musajja munne. Musajja we yatta ku bigere yeetegereza ekyali kijja, naye ebyembi ne bwe yakanula amaaso okuva mu kiwanga ng'amala bya mu bulago, kubanga enzikiza yali yeefuzedde ekitundu. Ekinnya n'empindi awo waliwo omuti omunene era yasalawo yeewogome ebbali waagwo aviire buggala ayitewo. Omwana w'omuwere yalinga eyali amanye ennaku ye ne kitaawe gye baalimu, kubanga teyakaabakaaba ng'obwana obuwere bwe butera okukola. Oba bambi yali akooye oba teyaliimu gakaaba olw'enjala, nakati nkyakyebuuza. Nga tuuse ku muwafu si kufa yanyweza mutabani we n'asitamu okumpi ddala n'ekikolo ky'etti nga omulabi ayinza n'okumuyita enkonge. Yayongera okutega amatu, yagenda okuwulira ekibadde kikoona be tututu, ate kyegasseemu eddoboozi eriringa ery'omuntu akema. N'agamba nti lubadde. Yatandika okujugumira ng'akirako olulagala mu budde bwa kibuyaga, n'amannyo ge ne gatandika okukubagana bwe kapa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 k
eyali amusekuliramu ebinyeebwa ng'ekisinde kituuse okumpi n'omuti. Sikufa we yali yeewogomye n'omwana we omwezi gwayakamu katono era agenda okwetegereza ng'ekyali kisinda yali muntu eyali yeetisse ekintu ekyafaanana ng'olusekese lw'enku. Yali bukunya ate nga yeesibye eŋŋumbagumba mu bulago ne mu kiwato. Yagiranga n'atema amazina olwo eŋŋumbagumba ne zitandika okupampagala bwe paka. Yawummuza kye yali yeetisse n'asemberera ddala omuti Sikufa we yali yeekukumye, n'addira amakugunyu ge n'agakulukuunya ku muti nga bw'asinda era nga bw'agamba nti jambe wagala sebimanyi munveeko tiri obusezi byamu mbuyagiranga nagira jambe wagala ono namusava emmeketwe ennene abadde mukulu emisito tunaabujja n'ebirala mbwe ebifaanana bityo. Bannange omubbi bw'alumba amaka n'amala awuttula nnyinimu omugoba nte. Nnyinimu n'atema omulanga osaasira abaana kubanga abaana bonna gye bafa benkana batwala kitaabwe ng'omusajja asinga amaanyi mu nsi yonna. Ne ku luno Sikufa katono atema omulanga anti nga olusajjasajja lwonna lumuweddemu. Singa katabani ke kaali kategeera kandyeroledde ebikuuno anti musajjawo n'emboogete yabuguma ng'empale yatandise dda okubisiwala. Omuseze yali yeekeja yadda mu kkubo ekyennyumanyuma akeeza engeri gye kaali kyakyememula. Sikufa yagenda okulaba ng'omusezi asitula kye yali alese mu kakubo ng'akikulubeesa akireeta ku muti guli Sikufa we yali. Bwe yatuuka ku muti n'akyesigamya okwo nassa ekikkowe. Ekivundu kyali ky'amaanyi nnyo anti gwali mulambo. Sikufa yagenda okuwulira ng'omusezi agamba nti gwe nno ojja kuwooma anti okuwunyaawunya kuno kwe kutwala ettooke ijja kutuwoomera gwe.
ejja kutuwoomerwa. Sikufa we yali ng'abulako katono okuzirika anti nga entiisa eri wali mpitirivu. Omusezi yagenda mu maaso n'okutiguka kubanga yali amanyi nti tewali muntu yali ayinza kwetantala kusambagalira mu kibira ekyo mu budde obwo. Sikufa yalaba omusezi afuuse omusezi ne yeeyongera okutya anti kyali kyangu okubalaba nabo n'abagatta ku mufu n'abawuutamu omukyozi kubanga mu bye yayogeranga nga kirabika n'abalamu yali abakavvula ono. Bwe yalowoozanga okusitula mutabani we alaga omusezi amaala g'ebigere n'akizuula nti yali tasobola kutyekula misinde na mwana. Yafuna okutya anti engeri ekibira gye kyali ekikwafu yali ayinza n'okwesittala ku kintu n'agwira omwana we n'amufaako. Nga bwe gatasalwa omu, Sikufa omanyi kye yakola naye kwe kusala ag'enkolwa. Yeesobolola mpola ng'eno bw'ayegese omusezi amaazo n'azazika omwana eyali mu mattansejjere ku kikolo ky'omuti kwennyini okwo. N'ayimirira mpola nnyo era bwe yabala mu kasirise okutuuka ku 3, 1, 2, 3 n'afubutuka embiro ng'akirako embwa enfubutule. Omanyi yali tadduka ng'aweneenya mu mbwa, yadduka yeeyongera mu kibira. Ekyekango nga bwe kitamanya muzira n'okufubutuka kwa Sikufa kuno kwakanga nnyo omusezi naye kwe kuteekako kakokola tondeka nnyuma ng'adda ku luuyi olulala. Kyokka bwe yadduka akabanga ate n'akyusa n'awondera Sikufa. Ye omusezi yalowooleza ddala nti omulambo gwe gwali gufubutuse emisinde era yaddukanga alagiriza Sikufa nti yemerera nkukola omucomo gwe, nyawula mwefiisafiisa nga muli balamu nnyini ne mwonoona embugo z'abannammwe ate ffe abamanyi ebiwooma ne mutufiiriza guleevi, yemererawo. Sikufa yaddukanga amatu tekuli. Sikufa omwana yamulekawa. Sikufa yaddukanga amatu tekuli era yaddukira ddala obutayimirira anti asiika obulamu. Bwe yatuuka w'atuuse yaweta mangu. Buno obuvumu obusobola, buno obuvumu oba obulina ggwe. Bwe yatuuka w'atuuse yaweta mangu n'ava mu kakubo ne yeekweka emabega w'omuti ogwali gusakaatidde n'asirika bwecce. Omusezi yali amuwondera yajja adumera n'amuyitako kuutwe nga bw'aleekaanira waggulu nti olulanga ggwe genda oli enkoko yo. Wabula kimanye nti ensisinkano teba ya lumu, tulisisinkana olundi n'enkukuba ennoga. Nga wayiseewo akabanga Sikufa yeegaganula adde emabega asanga ezzadde we yali alikukunise. Naye baaba nga n'entegeteke zimufamba, omutima gwatandika okumuwoleza nti osanga omwana ensolo enkambwe zaali zamulidde dda. Yagiranga ne yeebuuza engeri gye yali adduse akapaalo nga talambye nawe yali alese mwana. Kati singa anaabulwa omuti we yaleka azazise omwana olwo yali wakukola atya? Gwe wamma waalikoze otya singa gwe wali mu bino? Kaakati yanoonya omuti ogwo naye nga tagulaba nga buteerere. Oluvannyuma obudde nga busaasaanye omuti yagulengera bw'atyo n'apirimpya ng'agwolekedde anti ogw'omwana gwamuli bubi. Bw'aba n'atera okugutuukako n'alengera omulambo mu mbugo zaagwo nga gukyaganzikiddwa ku muti. Omusezi we yali agulese enviiri zaddamu okumuva buto ku mutwe naye nga kyakukola tamulina anti omwana. Bwe yatuuka Katevesiga we kaali yakanyakulawo bunyakuzi lutali luno n'asaayirira yeetegula ekyetere. Kyaddaaki awo nga mu kalasamayanzi yamalako ekibira era ng'atuuse mu kyererezi yalengera olusuku bw'atyo n'asaawa engere atera atuuke wanaafunira obuyambi kubanga omwana amaanyi gaali gamuggwereddemu ddala. Buno obukoowu saako enjala ebyamuliko gwe wammanga ne bw'oba ggwe omukulu ng'oyinza okugwa eŋŋanzi. Ng'asemberedde olusuku olumu yalaba ennyumba omwali munyooka omukka era nga kirabika mwalimu afumba. Ng'atuuse okumpi n'ensiisira yakoowola nti abeeno gye muli bannange munnyambe naye omwana wange anfaako.
Omukyala yali mu lusuku ng'ayubuluza endagala bwe yawulira ayita teyayanukula anti Nazzikuno ng'Omuganda tamala gaanukula nga tannalaba ayita oba nga tannakenga ddoboozi si kulwa ng'ayanukula agazimu. Oluvannyuma omukyala yalingiriza mpola bwe yalaba omusajja azinze ekintu mu ngoye ate nga agubaasidde ekkoye nti lekooti omulalu tantagulira obwereere nga yeekukuma mu mayooni we yali nga yeesirikira. Sikufa bw'alaba ng'ayita teri kanyego ate nga n'omwana yeeyongera kugonda ng'afunyamu anoonye obuyambi awalala aba yaakekkata mu kakubo n'asisinkana omukazi omukadde eyali yeetisse obuku ng'atambula abeteggera bambi olw'emyaka. Sikufa yamulamusa teyalinda nannamukadde kumuddamu lugenderezo lwabwe olwo n'amuyitiramu matobotobo mu bizibu bye. Omukadde yasaba Sikufa abikkule ku mwana alabe. Bwe yatunula ku mwana n'azikubamu ne zaaka kubanga omwana yali atandise okufuuka langi. Bajjajja baalugera nti obukadde magezi takubuulira kyamukaddiya. Baakyama mu lusuku Sikufa n'atuula wansi ng'akutte omwana we. Namukadde n'abaka akambeke n'asala omugogo n'akolokota ebinyirikisi n'anoga eddagala Sikufa ly'atamanyi nako n'aliyenga. Erimu n'alitonyeza mu kamwa katebeesigwa eddala n'alimusiimuula mu kifuba ne mu lubuto nga yeeyambisa ekinyirikisi. We yamaliriza okwekeja kweyeekejyamu okwo ng'omwana amaanyi gazzeemukko era ng'atandise n'okukaaba. Oluvannyuma omukadde yasitula omwana n'asaba Sikufa asitule obuku n'akakumbi ne boolekera eridda mu maka g'omukadde oyo eyayitibwanga Nataliya eteefa etuusa mugenyi oba mu kusalako omukadde yayitibwanga Teefe.